Akabinja ka Mwami Yosete Bwabulwa awamu n'omukulu Muhoozi Kanyarugaba era nga wano be baffamire erowooza nti eri mu bukulembeze bwe yanyaga obunyazi bwe yabba obubbi ate bwe twogera kati batandise okusatira anti omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bino yabibagamba nti bajja kwerya bokka bwe tubaleke bakole ebyobusirusiru byabwe bonna bamaleyo but time egenda kubanga eggwaako era bajja kiwulira. Twongera bajjukiza baganda baffe mikwano gyaffe nti n'eggwanga si lya Museveni, eggwanga lyaffe nga bannansi abayagala enkyukakyuka era abatunudde okulaba nga tufuna eggwanga eddungi. Mu kaseera kano nga Mwami Museveni alowooza abantu nti ategeera nnyo, alowooza abantu nti buli kimu kikye era alowooza abantu nti yalina sseesembayo ate twongera omujjukiza nti akaseera ke ko kaweddeyo era ffe twongera okugamba nti bino byonna wadde ng'ali mu bikola nga bw'ayagala obbikola talina kyakyagamba bantu naye twongera omutegeeza nti time obudde bwe ne time ye byonna byabadde abaana byabadde alowooza takyalina kiddako. Kyagulanyi Robert Bobi Wine amukubye left right and center. James Mbiji najjayo emizinga najjayo bomu n'aziteekateeka era n'azikasuka bulungi ne zikwata mu ngeri ey'okulabisa Bobi Wine yakedde ku kibanja kye kya Facebook ne Twitter n'abaako obubaka bw'aweereza. Wuliriza ggwe omanyi Bobi Wine musajja w'amaanyi nnyo, musajja mugezi ebitagambika. N'agamba nti Bobi Wine bw'amala okukuwangula kiba kizibu nnyo okuddamu okukwogerako, okuddamu okumentioninga erinnya lyo ewantu wonna. Wabula bw'okola ebyekigwagwa tekimuganda kubyogerako, abyogerako mu ngeri ey'okukusekerera, mu ngeri ey'okukudaala, mu ngeri ey'okukulabisa oba mu ngeri ey'okulaga abantu timukiraba kyellaba. Mukiraba kye nali mbagamba kaakati obubaka bwe yakedde okuteekayo bugamba nti olunaku lw'oliwulira nga mulabe wange anjogerako ebirungi, olunaku lw'oliwulira nga mulabe wange alina ekirungi kyanjogerako ewuwo toddamu, lwe lunaku lw'oba okoma era toddiramu ddala okumuwa ebyamabyo, okumubuulira ebyamabyo. Oliriza bwe jangu olabe ng'akuba bbomu omwo neemukwatira ddala bulungi neemufiitinga najje agambye nti bw'owuliranga ng'omuntu anjogerako ekirungi ewuwo naye nga ndi mulabewo toddangamu okumubuulira ekyama kyo kubanga kitegeeza ayinza n'okuba bingi ku bye wamugambanga yabiŋŋamba. Kitegeeza nti ayinza okubanga ebbanga lyonna abadde kirumira mpyo ebbiri ng'ewa alyayo n'ewanga alyayo ng'alya mu lulime ne mu luzise. Kakati munnange neesoma obubaka nembwekenneenya nembuddemu nembuddiŋŋana negala His Excellency obubaka obuweerezaani obwo kakati mbadde sinnamanya nti waliwo gwe butuuka, nti waliwo gwagamba kumbe nga omukulu bamuwaanawaana embuga. Bakedde kumuwaanawaana embuga batugamba Muhoozi Kanyarugaba yakedde ku Twitter ng'agamba nti mpuuga de mapuuga presidential material. Ti presidential material yaweeredde ddala emirimu kakati awo His Excellency ye ng'akugaa tigwe kasita owulira nga mulabe waawaano ekyakalaye abasajja bano waba temukadda tukyalira budde bwabwe gwe bw'obalaba nga bakola ebyekigega ng'obaweerezaayo akantu kakati mpuuga engatto yazambadde edda zino ne munne Muhoozi Kanyarugaba kati mpuuga ewaffe akyasobola okunywayo kacaayi, tukyasobola okubaako ne kitumwesigisa ng'embuga bamuwaana buwaanyi bamusuutasuuta tukimwesigisa aleme kukitwala.
batadde gwe ategedde His Excellency Bobi Wine kubira Mukamenga leza amaanyi ogaiti tugenda mu Uganda empya twabatebuka Bobi Wine tasoboka. Abantu abasinga okwetegereza obanga wetegereza Twitter handle ya Muhoozi Kainerugaba X handle ya Muhoozi Kainerugaba esobola okulaga zonna video zetu nnyonnyola n'omanya nti abantu bano bali ku pressure waliwo ekintu ekibatwala ate nga kyayingidde Uganda okitegeera tuli mu nkola ekintu kye bayita colonialism is back again. Abantu bano balina okusekiwalinga amatwale gaabwe nga bagajjamu abo abaagala abasenze abaagala okugeddiza. Waliwo olutalo lw'amaanyi kino nkibabuulira munna Uganda M23 buli lunaku eyingira Uganda M23. Abantu bano tebamanyi lulimi lwonnaawo mu Uganda, boogera olulimi Oluswayiri, boogera French, mubeegendereze nnyo, boogera Oluswayiri ne French. Buli lunaku baba okuva mu bibira by'e Congo ne bayingirawo Uganda. Naye waliwo ekintu ekiri mu kufumba mpola mpola kiyingira Uganda. Njagala mugoberere nnyo Twitter handle ya Muhoozi. Then on top of that, soke tumalirize kino. Abavubuka mwenna sooka okwebaza banna Uganda bakyakwatiridde reforms tuzikwatirire bannange. Tubuzayo akabanga katono tuyingire ekintu kye bayita electoral process. Enebege ebingidde kitegeeza nti onoze nazo reform zaleeta zibeera za bumenyi bw'amateeka senga tutandika okuyingira ekintu kye bayita elections period nga tugiyingidde. So tukwatirireko baana bamatuuzayo guno omwezi guno mugulaba senga tuyingira wano okugumalako tugenda kuba tumumaliriza kati byonna byabaleese bibeera bya bumenyi bw'amateeka ate ye mumanyi umenyi w'amateeka so tetweyibaala naye mwebale kuzikwatirira hashtag ekyatambula we are saying no to parliamentary presidential elections. So okuvanga ngenaku z'omwezi 3 paka ngenaku z'omwezi 25 abavubuka mwenda bagenda kutandika okuwandiika obukiiko kujjeko abavubuka abaneesimba okukiikirira abavubuka obukiiko bw'abavubuka ku byalo. President waffe yalangiridde ekika kya protestive vote. Tugenda kukozesa protestive vote gye bayita sweeping protestive vote yetya eno sweeping protestive vote kakati ejja nti ku kyalo mujjawo bonna aba NRM kyonna ne musweepinga oshegera. So twetaaga tugoba abazeeyi bonna buli system ya Museveni weeri tugenda teekawo baana baffe nabagambye ku eno stage njagala ndabeko ku chairman wa myaka 19 ne chairman w'ekyalo tabe gye bagenda okutuyita oshegera. So abavubuka mbasaba mujjumbire ekintu kino tugenda kukyusa ensi yaffe ffe tuyina okukyusa ensi yaffe tugenda gikyusa tutya nga twenyigidde mu byobukulembeze bw'ensi yaffe. That is the only way to change our destiny. Tusobola okukikola ensi nyingi ezikikoze. We are not alone. That is I give you an assurance tetuli feka. The international community, these allies that were created ensonga bakinze okwata kauma kati nfiirawo bano zino alliances zetuzimbye ziri naffe ate zikitulaze lwaki tunula wano olaba abantu bano olaba ekintu ekitambula kino kijja mu Uganda. Abantu bano njagala mujjukire bana kuteekako ataakayo nekintu kye basooka okukola mulaba Museveni ezo twiki zaakozesa malisinga omuntu omwonoona ekifaananyi kye mu public omala okumwonoona mu public then omukuba omugjewo nga public tekyalina sympathy gyali ekyo kyakola. Kati ne bano kekakodyo kekamuya kakopa ku bano n'akakopa ne kuobote naye ke yakozesanga okitegera. Bino ebintu bino ebiri mu kugenda masina ekifaananyi ebasinga mu kirabi mwakye kugondya president mwakye kino ekifaananyi okitegera kiri mu kutambula Uganda Bagoldi wa Uganda. Bano balina sigino gye basindika. Njagala mujjukira nga bagenda okuba Saddam Hussein. Bamugamba yakuba abantu obutwa. Ojjukira ekintu ekyo mukijjukira abaliwo by then. N'abatali omusobolo kisaakingako. Bakugamba yakuba abantu obutwa. Kye kyaddirira. Bamulumba nga tebasaba ekintu kyonna. Naye nabagambye ono ye because we are passing twayita via democracy and human rights bakuwa option ya democracy. Kye kiri ekyabadde mu gundi
ekyabadde mu Rwanda process eno nabagambye kabadde kanyewa ke bateze Kagame n'akalya ne Museveni ati mulaba ebiva Tshisekedi sawa yonna alumba Rwanda abayekera ba M23 batandise okwesenda lwaki nakugamba kano kaali kakodyo ke bali bategeka wakati wa America ne Tshisekedi oyo nikubana bagamba olunaku lwe balonda chairman wa East African Community Tshisekedi yali alina okuddako ekifo ekyo ya sacrifice nga nakiwa Ruto of which Ruto tumulaba ye chairman I mean ye regional peacekeeper under America ate ne bamwana wa chairman wa EAC jukira binene bifo bino Museveni byakozesanga okumanyira abantu nabagambi oyo Museveni now is nothing talina kyali kati bye mulaba kamuhozi kechanga kabalimba eno yefiye bajiridde mu Uganda eno bagitya ate abazungu bano kamba buulire tebanamukolako even ya kota kubye basobola omukolo oyo not even ya kota naye apapala temunawulya ku sanction temunazuulyako funding tenabeera totally stopped tenaba waliwo statute nyingi zibatanaba charters nyingi nga tebanazikwatako tebanaba Rome statute temunagirabako UN charter temunagirabako ne just twina stages zetuliko tuzisembere the final stage zona zikyali ku pending akitegera bino biyeetera Museveni pressure Salimu sali najja na announcing anaga mwe banange temugira tisi abayimbi mbakoyi tacha alina sente za kuba watazirina talina kubanga ne gold kadiru ke babadde bayinanga bamuyise Rwanda bamubbe Congo bakabulokinze babadde baguzanga Apple company ya Apple nekola iPhone no babi stopinze katu abe bintu bino bikasera bisembera Uganda batandise jikuba amawulira amabi kino we bati we baji bakola amini then sabasaba zijeze mukube Tanzania emundu ezakuba amini tezali mu Uganda naye atono jukira already ayingira ekintu kyebayita Nairobi process so aina fear ate bano bo bakimanyi nti threat yaabwe is Russia eri mu Uganda mwokka otunulya East African region yonna East African region Russia eri mu Uganda mwokka teri walala weeri nam eri mu Uganda so a threat ate Uganda eyo woba ogifunye kitegezo ina region oba ogirina Uganda eyo ng'ogifunye one Uganda eyo yesinga obugaga mu region eyo yesinga ebyobugaga ebyomu ttaka Uganda esinga Kenya Uganda egisinga okitegera kati baneno bakimanyi nti bakwata Uganda eyo ne bagifuna Museveni awedde okitegera eno back eno mujaba ino gye nabagamba mujaba eri Kenya wano kati ojaba kino ekizimbe kyeriko so nkikomeza obukomya kino ekifaananyi mujiraba eno bank okubeera successful Kenya balina okukakasa nti eddembe mu eriri mu region Omumerika tasobola kola business wali ntalo kasita gamba nti nze kola business obeera stashured nti waliwo peace out ensonga lwaki mulaba kati buli kimu akireese wano konga agisazeeko n'aleeta liboto corridor line agyagirete ali mu kucunya omuchina ngenda balaga ekiri kyebakola abachina batandise okubasiba abachina e Congo batandise okubasiba mu illegal mining naye ngebbanga yonna babaddewo okitegeera batandise bateeka mu makomera olwa illegal mining nabagambye bano bazze kunona mu China na mu Russia kumujja mu East Africa then batandika okwambuka the battle is for territories asinga amatwala amangi yagenda okusingawo lwaki ekisokalo materials bazeetaaga beetaaga akatale okumala ebintu byabwe byabakoze okitegera birina okufuna akatale kali mu Africa okitegera ekintu ekyo so ono nabagambe bana America bote bali nnyo kuzirya ensi za waggulu size baliko raw materials ziri mu Africa wano yensonga lwaki asitudde banka namba n'agireeta naye wano bakugamba nti abachina batandise okubasiba mu byobugagga bya Congo okitegeera batandise okubasiba kati lwaki ekintu kino kituuseewo kati why ku mulembe gwa Kyagulanyi we tulaba bino so muna Uganda nakugambye just play your role time is loading mugende mwesimbewo buli kifo tukitwale nga wetulindi yakali akaseera tugenda mu protest vote gye bayita sweeping wetumaliriza reform mbakakasa ngenda kuzo omwezi 4 tugenda kusumula protest vote nve ku bino bi protest vote ebitambula kuno ebyamajani ngenda kuzo omwezi 4 tugenda kusumula protest vote eyaddala e Mozambique muliro tujja byogera kencha oluvanyuma lwa court bagenze mu court naye ndabanga kati Mozambique opposition yoyo bagimaliriza lwaki tuso agenda mu court ngogira wowosaze okwekalakasa situla busitu zimbe gundi paka last okitegeera nyata akulaga agenda ko mugundi zaabwe mu system yawo ate naddeno so nkebijja tukole nenga muna Uganda we are getting there M23 webange saawe ene yingira Uganda ngate bana tugamba nti Nairobi process bagisazamu onne basaziza mu Rwanda process Uganda nge tulina victory we tujiraba so just keep okitegera eno back eno mujaba ino gye nabagamba mujaba eri Kenya wano kati ojaba kino ekizimbe kyeriko so nkikomeza obukomya kino ekifaananyi mujiraba eno bank okubeera successful Kenya balina okukakasa nti eddembe mu eriri mu region Omumerika tasobola kola business wali ntalo kasita gamba nti nze kola business obeera stashured nti waliwo peace out
Ensonga lwaki mulaba kati buli kimu akireese wano ko ng'agisazeeko n'aleeta liboto corridor line agyagirete ali mu kucunya omuchina ngenda balaga ekiri kye bakola abachina batandise okubasiba abachina e Congo batandise okubasiba mu illegal mining naye ng'ebbanga lyonna babaddewo okitegeera batandise bateeka mu makomera olwa illegal mining nabagambye bano bazze kunona mu China na mu Russia kumujja mu East Africa then batandika okwambuka the battle is for territories asinga amatwala amangi yagenda okusingaawo lwaki ekisokalo materials beetaaga akatale okumala ebintu byabwe byabakoze okitegeera birina okufuna akatale kali mu Africa okitegeera ekintu ekyo so ono nabagambe bana America bote bali nnyo kuzirya ensi za waggulu size baliko raw materials ziri mu Africa wano yensonga lwaki asitudde banka namba n'agireeta naye wano bakugamba nti abachina batandise okubasiba mu byobugagga bya Congo okitegeera batandise okubasiba kati lwaki ekintu kino kituuseewo kati why ku mulembe gwa Kyagulanyi we tulaba bino so muna Uganda nakugambye just play your role time is loading mugende mwesimbewo buli kifo tukitwale nga we tulindi yakali akaseera tugenda mu protest vote gye bayita sweeping we tumaliriza reform mbakakasa ngenda kuz'omwezi 4 tugenda kusumula protest vote mve ku bino bi protest vote ebitambula kuno ebyamajani ngenda kuz'omwezi 4 tugenda kusumula protest vote eyaddala e Mozambique muliro tujja byogera kenkya oluvannyuma lwa kooti bagenze mu kooti naye ndabanga kati Mozambique opposition yoyo bagimaliriza lwaki tusobola agenda mu kooti ngogira wowosazeho kwekalakasa situla busitu zimbe gundi paka last okitegeera nyata akulaga agendako mu gundi zaabwe mu system yawo ate nadde eno so nkebijja tukolera naye nga muna Uganda we are getting there M23 we bange essaawa eno eyingira Uganda nga tebanatugamba nti Nairobi process bagisazamu onne basazizaamu Rwanda process Uganda yange tulina victory we tugiraba so just keep pushing abaana ba reforms temujjamu reforms mbeegayiridde temujjamu reforms temujjamu paka nga guno mwezi guweddeko then our revolution egenda kuzaala kosi endala nabagambye ngenda kuza omwezi 4 tugenda kutandika protest vote tugisomere ddala tugiyingire deep kubanga tugenda kuba tukakasiza nti reforms zaleeta zonna already abazireteddemu electoral process kitegeeza tezirina kukola ogwo mwaka mweyo election process eyo tulina kukola mwaka guddako si guno kati kitegeeza nti reform ezo abazirese zibeera mu bumenyi bw'amateeka kubanga ezo zigenda kulungamya byakulonda pozi nga batugamba nti bagenda kugira presidential na parliament byokka naye still debate eno weenaabeererawo ki so muna Uganda this is the time for us to change our destiny now